okutalaba Rubaga leke vyo wachizo obukulembeze bwabwe ngwateredeko omukulembeze w'omusanvu mu Lotale eno nga Rotariani Rehema Nakayondo awele dobu kule manaka yonda agambe imu kubiatandikira wako kwa kulaba ngabadamu o kulonga sinji ya kabaka jagama ntie jude taka hiriwa mitundu bie Rubaga ngali gweru omo nimo tutu nile nyanja ya kabaka yalisa wa ya lera nekomye wone lete jimu chichimu ntitusha unyonyo uli guimila wanyo unyonyo uli mila saidi ya unga kusentrole mboka lengi langa yu kaka yu mdogo chaka nungi chaka ya kali mbuna chitikiza chitaka ya kuma wani kujama siva chini ya nyo wa chitini nyo kundamu kumbosinu ona yonge de kwente waluwe kizinga chibaita wujiga echiri mungu wa mamu mpiji nga cheta kukudukira eri aba izi aba wala masomeriri yeno chiri wa nyo wana leo chuka nyo mwame mbukonji ruwa yanda rami nakaba na mzi mbukonji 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 Abade present we kibiina kino Businge Godfrey agambye nti ebintu bingi bituukiddwako omuli okuwuliziganya n'ebirala era onaakuutidde amuddide mu bigere okulanga amalawo ebyo byatamaliriza omwaka guno tusobodde okuzaayo ttaano ez'amazzi ku bizinga biga kutandikako omumwenge ogw'omunaana oluvannyuma lw'abatuuze okugamba nti ekizibu ky'amazzi ky'amaanyi nnyo kibaleete bendwadde basinanga amazzi mu bitoogo era nga baanywanga amazzi mu nzizi ezimu n'ensolo abanga kyusa embeera y'abantu so nkumi n'omulanga abantu bonna abali mujje mutwegatteko mu Lotale si kyabuwaze nti kyakoteeka bya Rubaga lekiv genda kuta ekilaabu egulira nti w'obuweereza nga b'owulidde tuwuli eno Rubaga n'obuweereza ffe tukola ate ku buzinga tukubiriza abantu banaona gye bali kirabu ekuja kumpi yegatteko oyige onootegeera ate naawe ntegeera Sebana Kizitongono mu Lotale agamba bagenda kuwagira omukulembeze okwosa n'okutwala mu maaso enkola za Lotale. Ebisoomooza ebyo tugenda bitwalanga ekyokwega okulaba ng'ate ku mulembe guno wa ku gavumenti eno eriko eya Rehema tetuddamu bisanga kati gamba ng'empoliisi kwe kulaba nga ayongera ku projects pulezidenti akuddeko z'alese n'okulaba ng'ayingiza ba members ab'enjawulo mu kirabu kirabu esobole okubanga egejja bange namba yakoma kubera nene ne kirabo kwange na fan emala okutuukiriza ebyo ebintu byetwagala omukulu guno gwetabiddwako abakulembeze ba Lotale okuva mu Lotale y'Ebugoloobi eyinatete Kampala n'endala kwasana emikwano gyabwe Kitenda Tone KTV Amalindirire.